Okusinziira ku bibiina by'obwannakyewa okuli ekya Transparency International Uganda awamu n'ekya Anti-Corruption Coalition Uganda bategeezezza nga bwe bagudde mu lukwe lwa gavumenti okujja ensimbi eziri mu buwumbi 2005 mu Kitavu ekyateekebwawo okukuumibwamu ensimbi z'amafuta n'ekigendererwa eky'okuyimirizaawo embalirira y'eggwanga ey'omwaka gw'ebyensimbi 2019-2020 nga Peter Wandera akulira Transparency International Uganda bw'annyonnyola. Nakuzimba bizimbe ebintu ng'ebyo naye si kukozesa kye tuyita consumption okukozesa mu bintu bya bulijjo. Kati we tuba tetulina komiti eyo mu kifo waliwo obuzibu obunajja nti ssente zino ziyinza okukozesebwa obubi ne zitagenda mu bya development okuzimba enguudo. Kati kye kitulese wano nga tusaba gavumenti ekisookera ddala eteeke mu nkola komiti eno ebeere mu kifo esobole okugibwabula engeri gye bayinza okukozesaamu ssente zino eziba mu mafuta. Tusaba ne gavumenti erabe nti egoberera amateeka ge yateekawo agali mu Public Finance Management Act. Ono era alaze ebigenda okubaawo singa gavumenti egeza n'etuukiriza ekiruubirirwa kyayo okujja ensimbi zino mu Kitavu ky'amafuta. In addition, if the planned withdrawal is successful, it will show that the government does not commit to following its laws and institutions on revenue management and commitments that require all revenues to be used only for development purposes, as opposed to consumption. Without the Investment Advisory Committee, the Petroleum Fund will be more vulnerable to be used for consumption expenditure as opposed to investment. Furthermore, the violation will show a bad precedent on Ugandans' ongoing effort to join the Extractive Industries Transparency Initiative, popularly known as the EITI. Ono yeeyungiddwako akulira ekibiina ky'obwannakyewa ekya SCCU ng'ono alaze ensimbi zino engeri gye ziteekeddwangamu awamu n'okuggyibwamu. Investing and spending it without this to guarantee that this money is used for what? For infrastructure development. And yet we very well know that the moment we start receiving oil money, we start misusing it, then the risk of oil cars, the drug disease, can easily infiltrate in our country. Bano era balina bye basabye eri gavumenti olukiiko lw'eggwanga olukulu awamu ne minisitule y'ebyensimbi n'okuteekerateekera eggwanga. Kawa amateeka agalambika engeri ssente ezo gye zirina okukozesebwamu. Lwaki tulowooza nti kiyinza okuba ekyenjawulo kyobola nti tubaine tukyogerako kubanga ate bwe tunaba tusiise gavumenti ejja kuza nti bannayuganda tebamanyi kati kyobola abantu tuvudde kati ne tubateeka ku nninga nga twagala emitendera gyonna amateeka geeyogera emitendera egirina okugoberera gigobererwe engeri ensimbi zo gye zirina okukozesebwamu. Guno si gwe mulundi ogusoose nga gavumenti ejja mu Kitavu kino ensimbi nga n'omwaka gw'ebyensimbi oguwedde ogwa 2018-2019 yakiggyamu obuwumbi 2. Eggulire lino likusakiddwa Isa Kigongo ku Channel 44 olw'eggulo.